Kyenkozo muwala bwali fata kyerabidde oluvannyuma lw'okunkuba make-up eyanfaananyizza ng'ezzike oba ng'omulambo. Omuwala bw'okumanya mujoozi, teyakomye ku kuyita baabadde mu nnyumba kuwerolera ku kimyula kye yabyudde ne ku mukolo bwe twatuuse eri, mukwano nze nafuuse eky'obulambuzi. Saategedde nti Omuwarabu mu kunkolako make-up oyo yatutte anfunireko ekirabo kya bboosi asinze okukola kadaama we n'anyuma. Bamikwano twavudde waka bulungi nnyo nga ngomye ne tutuuka ku mukolo. Endulu eyabadde ku mukolo bannange yakubisizzaamu eyeewaka emirundi etaano oba nga kkumi. Kuba obwedda buli antunulako nga iwerereere mashara mashara heru heru ya habibi kwezi kwezi nata shagala jamira inti mama kwe yes. Bamusiimye ne batuuka n'okumuwa ekirabo kya bboosi asinze okukola kadaama we n'anyuma. Naye obwedde obwana obuto buno buno bw'obuto obutannaba kusalawo kirungi ku kibi obwedde obundi oluntunulako bannaye nga bukuba emiranga n'enduulu nti tulabye kiki kino simanya nga sitaani azuukidde woololo.